على نبينا صل على محمد صل على رسولنا صل على محمد صل على رحيمنا صل على محمد صل على سراجنا صل على محمد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Omulabi waffe omulungi alaba program yo enganzi emanyiddwa nga manya obusiraamu nkwaniriza ate ne nkubuuzaako n'ekiramuso eky'emirembe nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kansuubire nti wasuze bulungi eyo gy'osinzidde okulaba program yaffe. Eri mmwe abataasobodde kubukeesa bulungi katusaba ate Allah subhana wa ta'ala asobole okuba nti abagondeza obulamu. Eri ggwe azze agoberera pulogulaamu yaffe eno twewaayo okulaba nti tunyonnyola ku nsonga eyeswala era ne tugigendera ddala munda wabula eswala nga zinnyo ate eriko obukwakkulizo obw'enjawulo nga bwe tuzze tubulaba twatunuulira omuntu nga tannatuuka kusaala biki ebyetaagisa bukwakkulizo ki obw'eswala na bingi ebyali bigwa mu ttuluba eryo. N'olwaleero tusazeewo tukomewo tweyongereyo n'omutwe gwaffe ogw'eswala nga bw'eri nkola yaffe tujja n'abayivu ab'enjawulo ku nsonga eziba ziri mu ddiiro. Leero nkuleetedde Sheikh Haruna Iga gwe mumanyidde ddala obulungi. Sheikh, nsaba obuze ku batulaba. Omulabi waffe omulungi wa BBS Terifaina, nkulamusaako n'ekiramuso ekisinga obulungi ti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum assalaamu warahmatullahi wabarakatu. Oyo nno ye Sheikh Haruna Iga. Omulabi waffe omulungi, omulamwa gwa leero nja kukusaba ofune kapeni n'olupapula w'owandiika twatunuulira okweteekerateekera eswala ne tukiraba nti omuntu agenda okusaala oteekwa okuba omuyonjo, kyekisookera ddala oteekwa okuba omuyonjo, osaalidde mu kifo ki, biseera ki mw'osaalidde na ngoye ki z'oyambadde nga ogenda okusaala. Ebyo byonna tuzze tubitunuulira mu misomo egiyise. Kaakati olwaleero tugenda kusoosootolera eswala mu ddiiro lyo awo w'otudde. Tugenda kutunuulira eswala, tusaala tutya eswala n'amakulu gaayo. Tuzze tuzimba omusingi. Kaakati olwaleero tutuuse ate okuzimba. Tugenda kutunuulira eswala etandika ddi, biki ebisomebwa mu swala, kiyungo ki, twogererawo bigambo ki, era bitegeeza ki. Sheikh Haruna Iga, simbula swala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Asewa mtesti sulumanjizo program niyanziza nnyo akakisa kano kompadde kubeera nga tweyongerayo n'omusomo gwaffe ogw'eswala. Nga omwanjuzi wayanjudde nti tumaze okweteekateeka ebisaanyizo ebitaano byonna biwedde. Wuzo ewedde, niyo gireese, kwegamba otuuse ku musaalo. Yes, sir. So tukimanyi bulungi nti eswala
ezafarba ezala likibwa etano esebu ze swala zokka ezibira ko adhani ne ikama esebu ze swala zokka ezisigadde eza sunna eza nawafilu zona zonne ezisigadde nga si zafarba tekuba ko adhani tekuba ko ikama esebu so nabwe kityo tugenda tandikane swala ezafarba sali mazitia iranga mungeri yemu ne swala ziri endala jezisaliwa na yetu jalabe enja ule eriwo nti eswala ya farada itandika ni ikama ikama enu kanjiite mulu kwa kwayo nti uimiride muimiride mulaini muazi ni naachima ikama nti Allahu Akbar Allahu Akbar nti Allah ya singo bukuru Allah ya singo bukuru ashhadu an la ilaha illallah mpobu julis nditeli musinzi wa mulala tukujako Allah. Allah ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu okay oba ashhadu anna muhammadan rasulullah ntira mpobu julis nti muhammad sallallahu alaihi wasallama mubaka wa Allah hayya ala sala mujie eri swala eri swala hayya ala alfala mujie erichi okuganyurwa Asabu. Okay qad qamati as-salatu qad qamati as-sala. Is-sala imazo kuimirirawo. Is-sala imazo kuimirirawo. Asabu. Okay so Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Nti Allah yasingo bukuru Allah yasingo bukuru tili musinzi wa mulalo kujja ko Allah. Asabu. Wulira ikameno. Ngai twachi nyonyola konti idha uqimati as-salati as-sala weba ya fardhu ange imiride wa fala sala illa salatul maktub. Okay? Teba swala ndali salibu okujja ke yarali kibwa nti goli musunna obo yingido muzikiti nosanga bachime ikama then tokirizwa kubera ngo sala sunna yo kanziriremu nti ikama webange yimiriddewo teri swala ndali ina kusalibu okujja ke ya fardwa yarali kibwa erebi serebi singo jja kwesanga swala yimiriddewo oli na ingira muzikiti na sala sunna sebo oli mukwanjula nayo nonsonyi wakano nakoka kaiteo ya doli mukwanjula eyo musajjo omwe yaigiriza abantu samu yanga abagamanti a gwebo tuka nga iswaleri egenda mu maso gwesoka wano saliyo sunna oli wakato ogisange eyo nkola nchamu oba bosanga nga bali mukusala swala ya tarawehe tonda sala isha toza nia yingirirao tarawiya te kugwefu keisha no so echo national chiba chicham yes, so ikama webange wedde then tuba tuete katekera okutandika okwogera ne mukama katonda waffe yes, okumutendereza okumusaba era tutandika ne edua okay igulawo iswala ti wajjahatu njolekeza wajihia esebo wagambye mulabi wa formulunji akwato lupapula nechi era musubira okubanti awandi kuba tuina abapya banji in fact olinga yakayingira busilamu tanafuna chance msefe igaswala okay so okumanya biki bya tusaba neche bitegeza omulama guno koguli so tutandika ne wajjahatu wajihia nti njolekeza obwongo obwanga bwange okay lilavi fatara samawati wal ardi eri oyo eyatonda eguru nensi hanifan ne waddeyo jali wama ana minali mushirikin iranga siri mwabo abagatta ku Allah nebintu ebirala oba abasinze birabe nabe nebali wa Allah oli eduwe jotandise nayo ngiulira toli mwaba bakola ki omushiriku yavudde kodda yavudde kodda katugobango ina masabo go simayo ina byosinze birala biki biki ene duwanga ato gisoma kitegeza oli muzanyu oba byosoma tubitegira okay now tugenda mpola mpola kati wobango mazo kugamba kale birambi mbyesaze ko kati njolekezo obwongo obwanga bwange eri Allah subhanahu wa ta'ala yatonde guru nensi deni tukuba imam akuba takbiratul taharima okay takbira eyemizizo nti ya mizizo chi nti iyo takbiri kasojulia wote kitegeze ebirabe nabino byesazeeko ebyensi kulooza ku business kulooza ku biki
That's why tujita takbiri yemizzo. Tuina chaya chua inakwale la muswala. Kwe gamba webanta ambulo ba moro kao imamu wabama zoku wa selifu. Aha. Ila wakuba takbiri nti Allahu Akbar emikono tuji wanika paka wanu. Allahu Akbar. Waluo wakuba Allahu Akbar. Kuko makulubuta ajira kwa bujizati. Vani kwechu. Waluo seba bakula wa Allahu Akbar. Nga wanise bigaru. Ya wanise bigaru. Mula Allahu Akbar. Okay. So imamu wakuba takbiri yo. Yemizizo. Tuwanike emikono jafebulu unji. Allahu Akbar. Netusibe emikono echiseke chino. Okay? Nechibira nga chisibi dono. Ile emikono jino kusinza ku ahadith. Jina kuba wakati wolubuto nechifuba. Jino kusibibwa. Si kusibira ate wansi wakundi. Si kusibira mukundi. Oba situla rubuto. Kusibira kuchi. Umabere wano mchifuba wetiki. Wabula. Ina kubira wano wakati wechi wolubuto nechifuba. Okay, era takbiri yeye webange kubidwa na hapa goberezi badamu Allahu Akbar na yeye mukasirise yebaugana ni hoja kuisanga wale wa imani kali imamu akubye takbiri Allahu Akbar ninaugana Allahu Akbar icho tujikirizwa seka omukono ogwakono gwe gubera waguru omukono gwakono gwe gusoka si gwe gubera waguru omukono gwadyo gwe gubera ku nguru. So na bwe kityo nga tumaze okuba takbiri eyo yemizizo ti Allahu Akbar Allah ya singo bukuru then tuina che tuita sana. Okay, yerwa sana oba sana je tusomante subhanaka Allahumma inti obutukirivu bubwo ai Allah wa bihamdika na matendoko wa tabaraka smuka nerinya lyo lya mukisa. Okay, wa ta'ala jadduka nechiti wacho cha wagulu nyo. Yes, wala ilaha gairuka ila tali musinzi wa mulala okujako gwe. Okay, ujako esa anti mu ahadithi mulimu ne du endala ezugula weswala nenge ne yeri koma nje tutere tutere okusoma. Yes, okay. Ha, so biri ebirale bya niya sima kuleta niya sima yogira ebigambo biki bete biliyo inabiti abitusomesa ko nti niya bajireta we bati no. Wabula niya. Chikubira muntegera na mubongo obo. Chikubira muntegera. Ntingenda kusala swala eno. Ngenda sala swala eno. Yes. Nga ito wachisomesa hako. So, tumaze takbir. Ye mizizo. Tumaze thana. Yes. Okay. Kati. Tudako ta'awudhu. Ta'awudhu yechi. Nti a'udhu billahi minashaitwani rajim. Nti neo goma eri Allah. Amponye shaitwan. Agoba ganyizibwa. Yes. Okay. Ngecho chiwede. Tuzako suratul Fatiha. Suratu al-Fatiha. Yeruwa. Yeno, bismillahirrahmanirrahim. Okay? Tutandikane bismillahirrahmanirrahim. Tikululi nyeri ya Allah. Musa sizenyo, uwechi sechinji. Yes, sir. Ti alhamdulillahi rabbil alamin. Inti amatendo amalu njigo na ga Allah. Yes, sir. Rabbil alamin. Mukama webi tondi. Okay? Byonna. Ar-Rahman omusasizi ennyo asasira abamukiriza n'abatamukiriza iranga Rahmani muno mulimu amakuru manje ennyo inti yatuwa byatuwa byonna byonna nga tetumusabye. Okay, inti musasizi ennyo enkuba etonya tafudde ko inti etonyi wamukiriza yeko bana omushiriku bonna bonna abawa omusana gwaka buli omwaganyurwamu kugamba bonna abagabirira bonna abagabirira nti oxygen wali tagamete wayo mukiriza kamwe munji nyo atali kugamba nti ebyo abituwa fina fina abamukiriza na abantu mukiriza that is ar-Rahman then ar-Rahim. Okay, which sechinje nyo nti wano asasira nyo nti ate wano tulina kuteka mu effort. Nti walo cho ya gara na Allah na ya inacha ya gara oteke mu effort aliukawa kuwe cho kola chi cho ya gara. Yes, nti ar-Rahman tomusaba church kuwa for free. Na ar-Rahim you have to put some effort uliukofune cho ya gara. Okay, awoteka ntege deo nyo maliki era kutere okubuza abantu obu ya obu nyonyo deburu unyo. So maliki ya umidin. Okay, mukama wuna kuruwe nko meredo. Okay, so iyaka na abudu ulira akantu kano iya kana abudu gwe weka gwe tusinza. Okay, iya kana abudu gwe weka gwe tusinza Allah wa iyaka nasta'in era gwe weka gwe tusaba buyambi
Hidina surata al-mustaqim. Tulungamye mukubo egolokofu. Surata al-lazina an'amta alayhim ekubo eliabo. Biwawa ebyengera. Gairi al-maghdubi alayhim. Waladhalin. Hiritali diabo. Biwasungu walira. Waladhalin. Ni wankubade ababula. Abasungu walirwa. Beba yudaya. Okay. Ate ababula. Beba kulistayo. Okay, nti abatwala omuntu okubiranga Katonda. So eyo suratul Fatiha. Seka ate kinyongeddo ekyokuyiga. Suratul Fatiha bulijjo dua. Bulijjo dua. Banja ate je bayita alhamdu bulijjo dua kubanga bonyonyodde amakulu ndabidde ddalango omuntu atabanga asaba essaala. Sala enyini nyini era ewedde emirimu. Omulungi atulaba. Bwe baba basaala teboogerera muswala. Naye olw'okuba nti nze nkukiikiridde. Kiriza seka mbeko bye musoya abinyonyole twaze kunyonyoka seka ali muswala naye tugenda kubate tumubuze ebibuze ebyenjawulo tusobole okutegeera no. Seka aluna igagenda maso so watuba tumaliriza suratul Fatiha tuongera ko isura endala enyimpimpi oba ekitundu ekirale kya Qur'ani. Because what was sura mpamvu nyo, like suratul Baqara, suratul Ali Imran, mpamvu nyo, okay? So msure ezo, osobola okubanga osomye mu party. Kwa ganyinza okujayo party emu ne njisoma. No njisoma, oba aya nga 2-3. Okay? Oba ruku, oba ekiba, muganda chaite ekiba. So, mubufunze nti, after suratul Fatiha, tuongira kechitundu ekirala kya Qur'ani. Okay. Okay? Then, wetuwa tumalirizo kuongela kechi tundwe chila cha Qur'an. Imamu akuba takbir. Tujao ne tugenda muruku. Seka soko tuwe chitundu chonao. Chitundu chila chonao. Soko teka kusura tu ikhlas. Kulu huwa Allahu ahadun, Allahu samadu. Lami alidi, walami uladi, walami akullahu kufuan ahadu. Sura tu nasi, sura tu fa. Waro sura zitani kibuako. Azili common, zimanyi dua. So, imamu awakuba takbir netugenda muruku. Yes, sir. Mukukutama. Era wetuba tugenze muruku ebigambo ebisomebwawo. Yes, sir. Subhana rabbiyal azim. Yes, sir. Ngebigambo bino emirundi emitono ennyo bigina okusomebwamu gibe esatu. Okay. Era nga omuntu asobola okwongeramu nijibere tano. Nijibere tano. Musambu. Nijibere kasajibanga jansusuba. Jina kubanga jansusuba. Okay. So musambu, muenda, kuminemu, kuminasatu, wejitu. Niyogira kutami wenti kumavivi. Kutami kumavivi. Inti subhana rabbi ala azim. Inti omutukirivu ye mukama wange Allah. Okay. Wejiti wenyo. Yes. So. Okukutama oku, nkutama antia. Ili hawa kutama na nefu nyamu kadona wakata kumavivi wati. Nenga ye golda jamu jivwa. Umulanumula mangata kutamididala wati bulonji nyo. Ato umulanajaya gala kutama virenga alikubendi wati. Umutuwa gusulike kumavivi. Nkutama che ntufu. Se nkutama ntufu. Oyino kubirange mikono jitade bulonji kumavivi. Ngokute kumavivi. Nobiranga okutamye straight. Yes, okay. Kwigamba nga. Newe nteka girasi ya mazi kugundi kumuchi kumugongo ebanga eri stable kuba obanga wefunyize mu katono mba sina ngiri jenso bora teka gundi eyo so oyino kubira ngo li straight bulungi atenga echenyi cho kitunudde wansawo wenyini so bwetuba tuvudde mu ruku tuyimirira imamu nagamba nti sami Allahu liman hamida nti Allah awulira oyo amukola ki amutendereza. Yes, sami Allahu liman hamida Allah awulira oyo amutendereza. Rabbana walakal hamdu no gamba nti mukama rabbana mukama wakatonda wafi walakal hamdu na matenda malonji gonaga go. Okay. Hamdan kathira matendo go mfanfa tayiban mubarakan fihi malonji nyo atega jude mikisa. Yes, okay. So eyo wetuba tuvuddewo. Then imamu akuba takbir. Seka ngochari yao wenyini nga tetukirira. Nga tonna kirira. Naam. Ovude kumavivi. Ozeyo. Waguru. Sami Allahu liman hamda.
Atulaba njagala tegere nti waliwo enjawulo. Kize ki confusing abantu naye okirambuludde bulungi. Atulaba njagala tegere nti waliwo enjawulo y'okusaba n'okutendereza. Bwe tubadde mu Al-Fatiha okitulagidde ddala nti kubadde kusaba. Era ne nkugamba nti njirabye ngerabikadduwa. Kyokka ate bwe tuvudde ku mavivi ne twambuka waggulu. Ndabyewo okutendereza. Allah awulira amatende go gakoonyeeko. Waliwo bannaffe ababeera confused ku nsonga eyo yennyini. Si ya kusaba ate atuusa ali mu kutendereza. Atogena okulaba awanise emikono ali bw'ati. Giri mu bbanga ntera okukiraba. Kituufu, kituufu nnyo. Bwe tutunuulira amakulu g'ebigambo bino by'oyogedde biri mu kutendereza, sirabawo wawanikirwa mikono. Kiri kitya? Wano wetuba tuvudde mu ruku, emikono tugireka girengejja oba gire ndoza kyekyo kitegerekese. Emikono tetugifunya. Okay, tetugifunya. Wale watujja mu sami Allah walimani tugirekanga girengejja. Okay. So yali enkola ya nabii na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Era nezino tuzitakbiru zetukuba nti Allahu akbar etujja mu sujudu oba etutwala wonna wonna. Wetuwanikira emikono wali wamuwoka. Nga tukubye takbire ye mizize esooka. Woka watuwanikira emikono. Awasigadde nti ovudde mu sujudu. Tusiba misibe. Toddamu kuwanika mikono. Okay. Kuba abawanika emikono ku buli kiyungo. Hadithi weziri. Ezira gecho. Kugamba tekita swala naye nga teyali nkola ya mubaka. Yali nkola ya mubaka mu ntandikwa. Ne tutwala obulamu bwa nabiyo na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Obwasembayo yakikola atya ne bakhulafaabe bakikola batya. Kuba wona agamba nti okay nti yali sunna ya nabi nti nabi yakikolanga. Okay. Ne mu ntandikwa eswala yali yalakabiribiri buli swala. Subuhi yalakabiri. Dhuhuri yalakabiri. Asuri yalakabiri. Magharibi isha. Nabi ya sala rakabiri mundandikwa. Okay. Ne katona leta hadithi yonti nabi ya sala ngirakabiri. Ne ojireto ojigine. No. Wabula. As time. Otuko sala dhuhuri osareko biri. Osareko biri. So. Obusira mjibwage nanga bukula. Ne nchuka chuka nezibirawo. So kubulamba nabi sala lala sama obwase mbayo. Nabi emikono ya jirikanga. Nga tajisibie. Okay. Era ne mukuba takbiri ya kubanga. Yawanikange emikono omulundi gumu. Ngeswale itaandika takbire ye mizza waddako teyawani kanga mikono. Sebo nkutegeeredde ddala. So wetuvaawo tugenda mu kye tuyita sujudu. Sujudu kitegeeza okuvunama. Okay. Kye kimu ne sajida. Aha, sajida. Okay. So mu sujudu awo tusoma ero bigambo ebigamba subhana rabbiyal a'la. Omutuukirivu ye Allah mukama wange. Owe wale nyo, owe wagule nyo. Ila wano. Oba. Wesiza wansi. Nti oliwa wansi nyo. Kuteke chenyi wansao. Kugama ngoka kasiza dalanti mukama yeyika. Allah yeyika. Aino gurumeziwa yewa waguru. Neche nyino chiteka kutaka. Neche nyino chiteka kutaka. Eche chiraga chituita humility. Okay. Nti weto waziza oliwa wansi nyo. Ila that's why. Wetube iranga tulimu sujudu. Neruku. Okay, yes, so. Sujudu neruku okutama n'okuvunama wano nabi sallallahu alayhi wasallam atugamba tetuina kusomerawo aya ya Qur'ani yonna. Tetuina kusomerawo aya ya Qur'ani yonna kubanga ebigambo bya Mukama Katonda bya waggulu nnyo ate gwesiza wano wansi kitegeeza you are nothing. Mwishitegira so muruku ne musujudu tetusomerawo aya ya Qur'ani yonna. So wetuba tuvuddeyo seka nga tetuna vayo. Nga tuchari mucho ise sajida. Naam. Tukiri de wanse bigambo bitusomedde. Atulaba omulungi yali tazo kutegeera. Abantu bangi bagenda mu sajida buli omu agenda mu bubwe. Eliyaji genda mu natunula alaba bali emabega. Omutwe naguyisa maguru. Otakayo omutwe nga alabe ali emabega. Nebayo atatunudde mabega naye ng'enkokola ziri ku ttaka. Naye yala. Kituufu. Nateeka emikono gino ku ttaka obukokola buli ku ttaka nga naye ali mu sajida. Eyo naye agigenze mu lwe. Nebayo agigenda mu naagira ati emikono. Naba muliraanyawo ne bagwako emirembe. Mikono. Nafumitaali eno. Ona ali musajida. Neba yagigenze mu bigere nga birebera. Neba yagigenze mu bigere nga biyimiride.
ngenda mu kyentufu omuntu gye yali genza okugenda mu sajida. Engenda entufu nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajitusomesa natubulira ebiyungo ebirina okubeera nga bifokasingibwako nnyo. Esooka amavivigano ekyokubira ebibatu birina okuba nga bitunudde mu kibula. Okay. Okay. So ekirala Nabi sallallahu alaihi wasallam yatugana okubeera nga embwa mu swala. Mm-hmm. Kyoyogeddeko nti oli ali mu sujudu naye nga ogundi tukukulabe na bitudde ku ttaka wabula emikono gina kubanga misimbe. Okay. Nga misimbe. So ekyo kubeera nga oli agaziza enkokola. Okay. Ekyo mwekirimu hadith naye ekyo kikola nga oli bwomu kikumala kuba nno mirembe kuba kuba bukokola niwo mbanga mulimu ki mulimu jama muli bangi. Okay. Waliwo embeera ebeera nga omuzikiti gujjudde mwenyigiriza. Okay. So gwe n'oyagala okubeera nga weegaziya ekyo si kirungi. Okay. So olina okubeera nga omusiraamu aba n'obwongo. Okay. Kubeera nga tumala kuba embeera eriwo n'ekirala oyogedde ku ky'okubeera nga oli alingiza mabega. Okay. Babikolera ddala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam atugamba nti ekyenyi kino n'ennyindo birina okubeera nga bikoonye ku ttaka. Kati oyo gw'ogamba abeera alingiza kitegeeza omutwe agutaddewo obuteesi bw'ati naye ng'ennyindo tekoonye ku ttaka. Kugamba ennyindo erina okuteerwa ekituukira ddala ku ttaka. Erina okutuuka ku ttaka. Okay. Then mu mbeera eyo era oyo akola ekyo ng'alingiza abeena abeeri aba muzannyo. Okay. Ogwedde emirimu. So mu mbeera eyo ng'omuntu ali mu sujuudu awo kaba kaseera kakwe kubeera nga weetowaza. Yakyo oba Nabi sallallahu alaihi wasallam atugamba nti aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun. Nti omuntu abeera nnyo kumpi nnyo ne mukama Katonda we ng'avunnamye fa akthiru dduwa kale ombeera mu kaseera ako nga weetowazizza beera nga muyitiriza okubeera nga musaba mukama Katonda. Okay. Beera nga osaba edduwa z'osobola zonna era awo mu kaseera ako osobola okusaba mu edduwa mu lulimi lw'otegeera. Okitegeera mu lulimi lw'otegeera. Simanyi oba nkufunye bubi. Tuli mu sajida bulungi nnyo ebisomerwawo obituubuulidde n'okututereeza omaze engeri gye tulina okuteeka ekyenyi wansi ku ttaka nabutya bwe tuteeka emikono. Kaakati tusomeddewo ebigambo ebigenderawo mu lulimi Oluwarabu nga bw'obitunnyonnyodde tubimaliriza tusabirawo bye twetaaga oba okwenenya mu lulimi lwe tutegeera ky'otegeeza. Mu lulimi lw'otegeera Nabi sallallahu alaihi wasallam kyeyagamba. Okay. Okay. Nti musabe. Waliwo abangi abagamba nti ate mu swala tetulina kusabira mu ki tetulina kwogera mu bigambo birala byonna byonna ekyo kikyamu ntegeera ya muntu ebinafu. Otherwise waliwo ababuuzanga nti Nabi sallallahu alaihi wasallam wa wujja obujulizi nti Nabi yagamba musabire mu lulimi olulala. Nabi sallallahu alaihi wasallam agambye muyitirize eddwa. Okay. Nga muli mu sujuudu. Obusiraamu si bw'abawalabu. Obusiraamu bwansi yonna ate abasiraamu bayitirivu nnyo. Pasentaje esinga obunene olaba wano mu Uganda nti pasentaje y'abamanyi oluwalabu bameka ku basiraamu ojja kwesanga ekinene nnyo 5% kati oyo atamanyi luwalabu ye taasabe. Seeka Katonda awulira olusoga. Tewali lulimi lw'atawulira. N'Oluganda. Buli lulimi aluwulira. Naye Oluluggwala lukalubamu. Agamba mu Qur'an yekitiibwa nti yabatonda n'abawa ebika. Okay. N'enkyukakyuka y'ennimi kwegamba ennimi zonna zaaki zonna zitegeera kuba yazitonda. Okay. Bulungi. So Nabi sallallahu alaihi wasallam yali tamanyi Luganda. Okay. Tamanyi lusoga era amanyi Luwarabu kati waliwo yagala swasabe mu Luganda lwatamanyi. So yatugambye nti mubeera nga muli mu sujuudu muba kumpi nnyo ne mukama Katonda wammwe muyitirize nnyo dduwa muyitirize nnyo okusaba mukama Katonda. Okay. So mu mbeera eyo omuntu aba yeetowaziza nga womanyi n'ogende wa mukama wo n'omugamba sebo mukama wange ninamu obuzibuzibu buno womulaga humility eyo agamba kaye tewali buzibu akuwa ky'oyagala naye ojja ng'okaayukana sebo mbadde njagala kino na kino tajja kuwa. Osegera so mu mbeera eyo Nabi sallallahu alaihi wasallam kyava tukalatira okubeera nga tusoma nnyo tuyitiriza nnyo okubeera nga tusaba mukama Katonda nga tuli mu sujuudu. Seeka nze awo wennyini njagadde tusimbirewo ddala essira kubanga otusomesezza ekintu ekyo nange ne nkiraba nga kiviiriddeyo ddala nti omuntu
aba mweto waze bulungi nnyo nnyini ddala n'eryo banafa abamalo kusala ate namalo kusala ogeno kulaba wanisomu emikono amaze swala avudde wali mu kwogereziganya ne mukama Katonda agenze okumwanjulira ebizibu bye agenze okumusaba atudde salamu eswala givudde mu atenda damu kuwanika emikono ekikututte mu swala kusaba Katonda kumwegayirira na kwogera naye kati ato maze swala ato wanika emikono kati kichubotegeza ireyo mistake vako banafi abayino okuvo entegere entono eyegamba nti tusoba kuogerera kintu kirya kyo nacho namuswala emi tusoba kusabira mulundi mirulalo naluna muswala no echo chichama kasoba ngo maze okubira ngosoma ebigambo biri nabiswala sa yatusomesa subhana rabbiyal ala mulimi oluwarabu den nabiswala sa atugamba nti awo kati muyitirize nnyo okusaba iroja kwesa nti nabiswala sa bisinga ya malanga musujudu okumali banga dene nnyo ngali awalajana ochitegira so tubirenga tusaba mukama Katonda otherwise oja kufesa anti oli agamba nti nze nsabye okumala emyaka emikemika Katonda tajja nukula ogenze okusaba okusala tumusabye atovudde muswala atuwanika emikono kwegamba edduwe bisere ebisinga ezokuwanika emikono nga tetuli muswala obeeza aluka lobeeza awamu zikirizibwa naye edduwe singira ddala amaanyi n'obukulu erinze kokuba nti ndi wali muswala n'enteeka wekyenyi. That's why Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba hiya dua kiswala yojolaba dua wedde emirimu yesebu kusaba okay so katugenze kusaba hatovuddeyo okay so olobufunda bobudde katugende maso kati bwetuba tuvudde mu sujud omulundi ogusooka tukolundi ogusooka yes kati waliwo olutuulo olwo olubeera wakati wa sajide bbiri era tusabira ebigambo bino mu hadithi ojja kusanga ebigambo emo byawukanamu naye katutwale bino uba ovudde mu sujud ng'otuddemu wakati awo tugamba nti Allahumma ai Allah ighfir li nsonyiwa warhamni era onsaasire wahdini era onnuŋŋamye waafini onsanguleko ebibi warfa'ani era onsitule wajiburuni onyunge waruzukuni era obeere ng'okola ki ng'ongabirira kitugambye nti swala ebeera ki ebeera dduwa so kati waneeno kuno nako kusaba osaba Allah akusonyiwe akusaasire abeere ng'akuluŋŋamya abeere ng'akusangulako ebibi akusitule okay mu madaala edduweeyo akusitule abeere nga akugabirira n'okugabirira owulira awo ng'oli wakati wa sajida ebbiri zombi okwo kusaba kwennyini nnyini okuwulidde naawo bwe tuba tuvudde awo tuddayo wansi jukira awo maze okutunyonyolatumaze okunyonyolawo mu sajida kati eyo raaka eba ewedde raaka emu eba ewedde kwegamba eswala tukitwale nti kati tuli mu subuhi gyetusoosootola raaka emu tugimaliriza bulungi ddala tugenze mu sajjida ebbiri tuzzeeyo waggulu era bye tuddamu bifaanagana nga bwe watunnyonnyodde bulungi nnyo nga bwe tuzze tusoma byebigambo byebimu byennyini bye tuddamu mu raaka zonna ezeswala oba yalaaka bbiri oba yalaaka ssatu oba yalaaka nnya byebigambo byebimu byetukolaki byetubeera nga tusoma seeka nga okyali awo wennyini olwakadde otugambye bwe tuddayo biba bifaanagana era ne tusoma essuula endala nga tumaze al fatiha oba munafu atulaba gye yali isaale hamudu tugende ku tahiyatu kati tugende ku tahiyatu eswala weba yalaaka bbiri for example nga woleese fajiri nti eswala ziri ttaano nti eswala ezimu eraaka ebbiri ezisooka okay tuzisoma mu lwatu omwanguka solaatu fajiri oba solaatu subuhi eraaka ebbiri nga weziri tuzisoma mu mwanguka ne tuzaako suratul fatiha wabula imaamu wetuba nga tuli mu jjama nga imaamu yasaaza okay tuli mu jjama imaamu asaaza imaamu asoma suratu fatiha abagoberezi nabo ne baddamu mukaama naye imaamu abamaliriza suratu fatiha ayongerako ekitundu ekirala ekya Qur'ani kati ffe abagoberezi tuwuliriza buwuliriza
fetusoma Fatiha mukasirise nga tugoberera imamu waba maliriza yayongera ka kitundu kira nga fetu uliriza webera nga swala ya kasirise like dhuhuri asuri okay nga tuli mabiga wa imamu kati fena tusoma suratul Fatiha ne tongera ka kitundu kirala seka imamu na abagoberezi kuba ebaswala yachi akasirise kanu nako katerereze dala kave mu diro otugambye nti botuba tusala imamu asomye al-Fatiha na fevo tusoma atuse asoma ekitundu mu Qur'an ntukuvu ife tuulirize eliyo banafu abasanga omutawano gwa manyi dala imamu ali mu suratul Baqara ye ali mu suratul Nisa kati imamu natuuka ekiseera n'abula atenga nono ali mu sura ndala olabe ekintu ekyo bwe kikonda na seka nsabotereza abantu abo so imamu wabanga asaza tuba tulina okubeera nga tumuwuliriza oluvannyuma lwa suratul Fatiha ebisigadde byonna tulina okubeera nga tuwuliriza buwuliriza byasoma so feta tulina okubeera nga tuli bize imamu asoma suratul Baqara ekitundu kya suratul Baqara gwe naawe osoma suratul Nas ekyo kikyamu kugamba nti kyanguirwa ne imamu okumutereza bwababuzi nam okay so now esola webanga ya raka biri okay kati kulake yokubiri nga tufudde musajide esemba yo yokubiri tugenda mu kye tuyita attahiyatu wa tashahudu kati kitwale ndituli muswala tuli isha la kabiri tuzimaze tukomye yo tumaze sajide yokubiri kati tutudde kati shahudu jo tugamba olese isha isha kale tusoke tugende ne isha kati ku isha tugenze mu tahiyatu tahiyatu eno kansoke nji basomere tugamba attahiyatu okay ekitegeeza okulamusa okulungi lillahi kwa Allah wasala watu nisala watayibatu nibikola ebirungi nti assalamu alaykum assalamu alayka imirembe jibere kugwe ayuha nabiyo ay nabi oba owange gwe nabi wa rahmatullahi nokusasira kwa mukama Katonda wa barakatuhu nemikisa je assalamu alaina emirembe jibere jituli okay wa ala ibadillahi salihina neri abaduba Allah abalongofu okay ashhadu kati wetutuuka wano ku tashahudu wano wetuwanikira akagalo ngowo bujulizi nti teri musinzi wa mulalo okujja ko Allah nti Allah ali wanamunigina wetutuuka ku ashhadu nuwanika akagalo Allah impo bujulizi nti Allah ilaha illallah nteri musinzi wa mulalo okujja ko Allah wahdahu la sharika la ali wanamunigina talina amwegatta ku mulala oba talina musinzi wa mulala asanye kusinzibwa okujja ko ye awo wetuwanikira akagalo tetulina kanyenyanyenya bino simaya bikibiki mu muzannyo tukawanika kujasu kakasa kugamba makulu ndi oyogera ndi Allah gosinza ali omu wahdahu la sharika la omu bwati ataina mu amwegattako wotuka wa ashhadu ngokassa ntirira mpo bujulize anna muhammadan nti mazima muhammad abduhu mudwe wa rasuluhu ila mbakawe okay Nyo ja kwesa yango oli okufata hiatu weta andika aliko ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna isecho chicha. Seka wasaze okutusomesa swalo lwa lero. Ensonge ya kagorono enjagale vile wodala. Banji bagamanti bobo sala buluwo kubaka galo bwoti. Bobo bonereza shaitani. Era concentration yekola chi? Kati mudagala kwesu byampera za kuba shaitani. Ro speed go kubira. Zembera zofuna. Hicho kiyo ndoboza nkyamu. Kuba in fact wetuba tutandike swala tutandika ne ta'awudhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ne ogomeri Allah ankingiza shaitani. Agobaganyiza urede shaitani wamugobye. Okay? Yes, kati remember shaitani mulabe wachi wa tauhid. Mungu wa Allah katugotongoza nti ashhadu akadurugwa rusitu burundi nolaga nobujulizi nti nkakasa nti teri musinzi mwalo kujja ko Allah wahdahu aliyo mubwati so nolugalo bweruka kasante Allah aliyo muso sigambo okuba tenza sembera okay so abaine ndoze yokubira mukuzanyira muswala nugambo nabadechi okay so rugatu sitwalumu
nga tumaze watutu kawo ashadu anna muhammadan abduhu wa rasulu au lugatuwa tulusiza kuwali tulikutongoza bwana mligina bwachi bwa Allah subhana wa ta'ala seka nze nyenze na gana makuru agago marunji dala now kati eswala webange isuka mulake bili aha ok yes, awe tusoka tukoma netusituka ne tuchimirake ndali zisigadde kamata hii tusoka ne tusome kitundu eh aha ne tukoma wano kila twagambe tuli kuisha lwachi ndi isha isha mwe bitundu bili ebibiri be watu nyonnyode elimwe rake bili ezoru watu kana ibramu na zili ebiri za kasirisi za kasirisi chade chakula bilako kirungu aha raka so za febiri zivuzimaze za ezoru watu tutude tahia tu kitundu ekisoka okituwa de bulungi nam so ila eswara we baya esuka mulake bili okay deni ya wotukoma kutahiyatu ne tugenda ne tuchima irake bili ezisigadde we irake mwe basola ya magharibi ne tuchima irake esigadde we basola ya isha ne tuchima irake bili esigadde yo oba azuhuru wa asri okay so kuba fajiri yokaye irake bili now kati we tubanga tuchima irake bili ezisigadde yo ezo ziba za kama okay, tesiba muza tekuba kuatula. Era tusoma Fatiha yo kayo kati tuongera ko chintu chilala. Tetuongera ko sura tena. Tuongera ko sura ndala. Now, bwe tubanga tuvudde yo. Okay, ngatumaliriza era ke esigadde yo weba magharibi obera ke biri. Esigadde yo bazuhuri ashiri oba isha. Then ngatutuse mutashahudu era ke eyo mulundi ogwo kubiri ogusembayo. Ogusembayo. Katuluva nyuma lwo kusoma yo tashahudu. Then tuongera ko kituita salatu ala nabi. Okay? Okubera nga tusabira nabi emikisa tumusabira emikisa. Seka nga tetunagenda mukusabira mutume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiriza atempisewo obubaka. Obwa banaffe ababadde mu kirasi yaffe olwaleero. Tuina muganda waffe agamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Thanks Sheikh Amhamim from Seta. Is there a Islamic WhatsApp group, add me, masha Allah. Hey, tugenda kuteka kumutimbagano ogwa manya usiramu ate osobola kubanti oyitirawo ddala bulungi nnyo. Ono nagamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amusenfu Kabudu Maliki watching live from Nyanja. May Allah bless you all. Munafe webali kuraba programu zaffe. Ate ono nagamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nze Asimu Hussein Bada mbebaza okutusomesa kuswala. Mukuru Bada webale kubera nti ate abaana obakuumira ku mutimbagano gwa BBS Terefaina. Ono nagamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Thank you for the live program, watching live from Chiboto Jamaat Chankwanzi Regioni. Jazakallah, may Allah bless you abundantly. Omukulu atwala ebendo bendo lye Kyankwanzi Sheikh Sulaimani ndya birime sebo fuba okulaba nti otunoonyako nga program eno ewedde tukunoonyereze ebbanga naye simu zote zibeerako oba zaafuna buzibu tetumanyi naye tunoonyeeko agentli ate webale kuba nti era okubiriza abantu bo okugoberera program eno enganzi. Unuragama anti, hi Seka, my name is Ashraf. I have a problem with swala. The problem is I don't know tahiyatu. If I don't know tahiyatu, the swala I perform will be real or I'm wasting my time. Ono muganda wafe Ashrafu, muruzungu, orwechika, ichawa guru. Ate, unuragama, thanks Sheikh. I'm Najibu from Kabaga. Tuba tugenda mu sijudu tusiba emikono oba nedda ebibuuzo ebisinga ndowooza byaddiddwamu muganda waffe Ashrafu tamanyi tahiyatu simanyi oba baddayi na wawandiika naye twabakubiriza okubaako ne we tuwandiika ate era tahiyatu yennyini gy'oliko jendiko yennyini mwanukule tweyongereyo n'ekitundu ekirala so buvunaanyizibwabwe okubeera nga ayiga tahiyatu eno era sisubira nti kiyinza omutwalira ennaku ezisuka ebbiri
ngatanajiige ngataddeyo moyo eh ataddeyo moyo ayino kubira nga ajuandika abire nga ajirivisinga buli wamu wabanga tanajiiga bulungi okay ate tajagamba nti sija kusala abire nga asale swala nayenga wafuba okubira nga ajiiga amakuru bwabera wakati mukutaka bananga ayige ebitundu ebino byozo tusomesa ni wankubadde abadde tanabitereza naye nga ali wakati mukulwana okulaba nti abiyiga eswala etuuka etuuka bulungi nnyo etuuka wabanga atakabana okubira nga ali wakati mukuyiga nga ayiga so si mukulira kisinga erecho ekiraga nti ali kutakabana kyengambe tekijja mtu wali anaku zisuka bibi nga tanajiiga wabanga abadde ina wawandika ngowe tujisomye Obanji mudire muda chikemu. Jimudire. Kanji mudire muda chikemu. Wetubira nga tutuse mu tahiyatu esoka. Yeso. Okay. Lake bilinga wede tugamba atahiyatu. Yeso. Lillahi. Waswalawatu. Watwayibatu. Assalamu alaika ayuhan nabiyu. Warahmatullahi. Wabarakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu tahiyatu ewedde shubira okuba nti ayina wawandi kati no wabudde nga bitwala kanti ndigwa katugende ku salatu ala nabi isolayo iba ya lakanya kati mulaka esembayo okay ezisembayo tusoma tahiyatu then netuongera ko salatu ala nabii kugama tusoka na kiri ni tuchimala era ne tukomyawo ne kino ne tukomyawo ne kino webanga sala ya lakabiri nga fajiri wetuba tumaze tahiyatu then tuongera ko salatu ala nabii kutegedde bulungi lakazi buno wezibere biri tusomeyo era neri ne tujongerezako wabula eswala Bweba ya alakanya, wano mukumenya tusomako kino, butuwa tumaliliza byonnane tubisoma. Atubigata. So Teka amakuru, inti durudu sharifu, oba solatu wala nabi esomebwa, mulaka esembera yoddala, eyeswala. So, igambi iti anti, Allahumma, ay Allah, salli ala Muhammadi, sa okusasira ku Muhammadi, sallallahu alayhi wa sallama, wa ala ali Muhammadi, nikuba gubelezi ba Muhammadi, kama sallaita ala Ibrahim, ngei wasa okusasira ku Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, nikubachi, nikuba gubelezi ba Ibrahim, innaka hamidun majid, mazima gwe nanyini kutendeleze bwa, agurumizi bwa. Okay so allahumma ay allah barik ala muhammad sa emikisa ku muhammad wa ala ali muhammad nikubagoberezi ba muhammad kama barakta ala ibrahim ngai wasa emikisa ku ibrahim wa ala ali ibrahim nikubagoberezi wa ibrahim innaka hamidun majid mazima gwe atenderezibwa agulumizibwa tahiyatu ebewedde mbanyi maze oboji maze nitashahudunge wedde kati yao yes. Oba waddembe okubira ngo yongera ko edwa zonda zoyagala utandikane okusoso wazanize neza za Qur'an HTwa zike za hadithi twina muno okusabira abakadde okusabira abakadde mutahia atwe yo yenyine so tusoso wazaza Qur'an then za nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam then nedwa endala okay ezibaze sobose yes, then aw wetumala nga tutola salamu assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah aw eswala eba ewedde seka nga tetuna tuchali kukutola salamu awo wakulu nyo njagaddo tutereezemu eriyo baganda baffe producer njaku kusaba otunuze eno kamera munze producer njaku kusaba otunuze eno kamera eriyo baganda baffe nga bo baba batola salamu ngali kutahiya twasoka kokola bwati salaamu nanyi nyamu kumukwe kijaye kinonogo ha kirungo kye kiriya mukunyenya nyenye omutwenge konkome era nga wogambye konkome mbasimanyi njawulo kyeri wakati we konkome no muntu otherwise abali muzanyo abali muzanyo mayi waliwo twasomesa bone swala ze bikwate zili mekaniko kwabisoma
So oyabali muzanyo otherwise okunyanya nyinyo omutwe waliwo abantu abalina zintakabburu okay oba okwekulunta z'okulaga nti kwegamba wakitalo nnyo wakitalo wanyikidde neme mu bukadde okay so nomala abantu abatera okukola we batu ojja kwesanga bebagaggamu uko kubalina kasente okitegeera obegendereza ennyo kwegamba ebitiibwa byonna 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 n'obuyinza kwega bwalina ayagala buleeta ne muswala so okunyeyanyinya omutwe eyo si nkola ya swala kulaga nti ekitiibwa akiweereddeyo ddala no ekyo si kituufu jasi okyusa bekyusa mutwe assalaamu alaikum warahmatullah n'oguzza assalaamu alaikum warahmatullah simple tutandikira ku ddyo netumalira ku kkono oba tutandikira ku kkono netumalira ku tusooka ku ddyo netumalira ku kkono seeka byotusomeseza bibadde bingi kyemmanyi okyalina ebirala byogenda okutusomesa ku swala bikyaliyo naye akadde katuliridde empiiga wabula mukama atakitukoledde bulungi nti at least eswala okuva weetandikira n'essalaamu tugitodde mukadde kennyini yadde katono ddala mungu atatusobozeseza kirabika ayagadde abatulaba ate balabike nti batereza eswala yaffe oba eswala yaabwe muddakiika 2-3 nsaba owumbewumbe ate osibule abatulaba oba oliawo obeeko n'entanda gy'obasibirira na mukumbawumba nga omanyi nti swala eba ewedde tulina abikaari zetukola mu bufunzo bw'ekika ekyawaggulu womaliriza eswala todde salaamu assalamu aleikum assalamu aleikum then tusoma astagfirullah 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 nti nsaba allah owekitiibwa ansonyiwe allahu استغفر الله لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اي اذكاري زتوبيرانغا تسوما then نوداكو اللهم تسلام وامنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام يوبانغو جيمازي then ولو اذكاري ندرزو سوما اوكي مبيتي ديفو اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك غوسبا الله بيرينغا كوسوبسو كوبيرانغو مجوكيرا okay yes, obirengira webaza nebyengera abye obirenga omusinza akusobozesa okubirenga omusinza mu ngeri esinga obulungi then tusoma tasbihat subhanallah emirundi ya 33 alhamdulillah emirundi ya 33 allah akbar emirundi ya 34 then eswala nga wetu wetufundikide ne nokutendereza mukama katonda era eswala eba ewedde so inshallah ebitwabadde tutesetese tetusobodde nakutuuka mu hafu yabyo kuswala so inshallah tunasisinkana omulundi oguddako wabula abatamanyi swala mubeere nga mwefunira ekitabo ekya swala kitabu swala jamaat ahmadi ebitabo ebiyina biyitirivu nnyo mu lulimi oluzungu olungereza ne mu lulimi oluganda mubeere nga muyiga okusaala Sheikh Haruna Igasebo tweyanziza omusomo ogwo gubadde musomo mulungi nnyo nnyini ddala igwe eyatugoberedde okuva gye twatandikidde nsuubira okuba nti ofuniddemu ddala ekyokuyiga eswala eno twasooka kugizimbira musingi bukwakkulizo ki kifo ki tutunulawa olwaleero tutunuulidde eswala n'ebyo ebisomerwamu kibeere kikulu eri ggwe abadde atulaba bwe tuba tusoba obanga tusaba obanga tuli mu wakati mu swala ebigambo bye tusoma tubisoma mu lulimi oluwarabu nga sheikh bw'atunnyonnyodde sheikh bw'abadde atusomesa atuwadde amakulu bw'oba oli mu swala ate amakulu togasoma wabula ayagadde osobole okubeera nti osaala naye nga by'oyogera otegeera kyebitegeeza eri ggwe ayagala okuyiga eswala na buli kimu ekigikwatako ntwala omukisa guno okutegeeza nti jamaat ahmadiya uganda yawandiika ekitabo ky'eswala ekyasookera ddala mu ggwanga uganda nga kyafuluma omwaka 1962 mu bujjuvu kizze kikubibwa obanga kiddibwamu editions ez'enjawulo ekitabo ekyo kirimu buli kika kya swala si bwe buno obutabo swala ya mufu katabo swala y'omulugendo katabo swalatul juma katabo swalatul idi katabo ekitabo kino kyolaba nkutte wano kirimu buli kika kya swala yonna esaalibwa omuyisiraamu nga nabbi muhammadi
sallallahu alayhi wa sallama bweyajisaranga kiri kubeyanse kobuseko lwana okufuba okulaba nti ofuna ekitabo ekyo ate kirimu luwarabu Luganda erigwa atasobola kusoma luwarabu kirimu luwarabu Luganda n'amakulu tukiina mu Luganda ne mu Luzungu so nja kusaba olwane ate okulaba nti ofuna ekitabo ekyo bingi bibuziddwa tetusobodde kubyanukula n'amasimu tetusobodde kugaddamu naye nkukakasa nti ku mulundi oguddako oba Sande ejja ebibuuzo byammwe bigenda kuba byanukulwa ku lwakadde sijja ate kusukka wano nsigadde ndi Katojuma ku lwa Jamaata Ahmadiyya Uganda wamu ne BBS Terefaina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salli ala nabiyyina. Salli ala Muhammadin. Salli ala rasulina. Salli ala Muhammadin. Salli ala rahimina. Salli ala Muhammadin. Salli ala sirajina. Salli ala Muhammadin.